waliwe yavumye genocide naye gye biggweredde nga yeetondedde ddala ekyo kibeere ekyokuyiga nti si buli omuntu amanyiirwa, si buli omuntu avumwa, ate si buli muntu tibamuyisaamu eggaali. Olunaddako mujja kwegendereza nga mwogera gyali yeemanyi gye bugenza okuzibira nga yakakola apolo gyemu ku emu. Bansonyiwe bakama bange, wakajjukira nti bakama abo wakakijjukira dangamu kalinga mwena ali mumpagire ki mbuke kaline nyemazi nupu mizi ndasobola kuwagira nupu eje mirambo sisobola kubuka kaline nyamazi nedda mukwana bwatukira okwagala bakadde b'emyaka ekinana obemu amagezi gwe bulayi ekusaze nekomakoma ye lwaki tudde wamwe n'olima ebijja gwe Governor S kiyo nakyo kiyikira eyendusu ekibuga kyo inaze empapula zikulemye okufuna noyagala omukazi yavaamu amanyi omukadde gwe lwaki tebakusiba gwe olwa human rights ekivubuka ekyo kyantama tobuli ebivubuka byebulaayi ebyo ebyalemwa ensi omuntu otulanda we yanotula n'ebijja byewamwe Governor S walekwa tuze n'ebijja byewamwe nokali ya wangu samanyo kiri bulaya kyasamiridde bimanyira abantu gwe n'obusiyazi tojja bukola omunyo gwakusala Governor S omunyo gwakusala n'obusiyazi teri akwagala kali nofundako ye penge kaleko wadde nayo omunyo gukaddiye genda bakole plastic surgery munyo Governor S osobola ofuna empapula naye kwogo omunyo ogwo gukulubusa nge papula ogenda zijja wagweze bulaya sirani nakitira ukiba gwe kivubuka gwe nakwewerera dane kanfuna obudde nja kuvuma ontegeere nze bampita Junior mutabani w'omugenzi number 1 East Africa what a gun bomb clat man zeni muniga zeni mubanda fetu afa kina dinosaur ekivuka ekyo kyantama kyesabuli wamu kyakagende bulaya tekinaweza yona myezi kyekimanyi street Governor S kati nkirabyeko kuno kyasamirira gwe wanzigulako olutalo muvubuka gwe naye nali nakwerabira naye nyavula nja kufuna oli ne bali bapenge abazibedde eminyo teri muzungu akyamwagala penge ali kuba Jamaica bw'olikobe weesigulirako toyina wadde olupapula olukuyingiza mu toyi ye UK gwe wadde olupapula olukukiriza okupama mu UK toluyina naawe omanyira abantu gwe lwiri nze kivuka gwe kasita wayagala omukazi atalina mannyo bane ffenna wama twetunze ne Governor S n'oyagala omukadde atalina mannyo myaka 9 kigenze kidangamu era kigenze Katonda nyambye nkuwonye pu wakafolumbe kisirane gwe mbekyali kijja kyembuulirira genda obulirire nnyoko zedi myaka egikyabuulirirwaze ng'oli munaku tona na jiri tesala byoya obulirire nze gwe Governor S wali oyo wanonga tunagenda bulaya wali oyera siriki sije wali oyera otuse bulaya telina kusuza osula mu nkubo toyina apapula wadde olupapula olukukiriza okupama mu toyi UK toluyina naawe omanyira abantu gwe muri myaka 7 mukati wayingidde obusiyazi ng'ani anakusiyaga gwe ery'ettaka erifaanana ng'enzikiza wabula ate tontabula yo nabadde saagala kuyomba kikomangawo ku live yange nina abantu bennakoowa Governor S wantama nisaze n'okusindikira amayembe ne gakuyonka ensigo ezo nsobola nze kusindikira amayembe taata wange ge yandekera ne gakuyonka ensigo don't joke with me nali nakitereka dda mumpe emmere mmwe ndye mbe ku banaku bano gwe Anthony Kesi wansuubiza sente naawe oli kuno mala okuleeta kigenze Anthony Kesi naawe odduse naawe ogenze Anthony Kesi wansuubiza sente n'otazimpa mboli musama wawa gwa ayire ebipaketi bya sigala ku kubo ochalonde ebipaketi bya sigala ku kubo UK mboli musama gwe Anthony Kesi
abamu mulonda magi yuke olonda magi ga nkoko ng'oli musama waawe gwalonda magi g'enkoko gwe olonda bipaketi bya sigara ku kkubo eyuke olina ssente nga wazijjeewa abamu musenyambalasi mannyo oli Bulaya naye osenyambalasi mannyo buyuwa lwiki weya okyasala ndiga byoya oli Bulaya osala ndiga byoya linda we zinakutomera nje nano era nekiri kyegondi cyane kine kironda amaje Japan ag'enkoko olona amaje ga nkoko Japan kyane kino kyenachawa nacho kyefula mu China sete ze China mumperi nyali ato ncherabide kine kironda amaje g'enkoko Japan kyane kisajja ekigambo China sente nga China Carlos Heroes olonda majiga nkofu Japan mbutunda sipeya gotunda sipeya buli wawulirwa mu na Uganda ngagamba mbwa tunda sipeya Japan oyo abalonda maji Carlos Heroes kyakasubiza sente mirundi ejo kati abasama mukomawo twetege tutya eriyo omusama antadde ku mutto abasama mukomawo wendi atera sente tuziriera tubavume December atandise n'abasama sinnabawulira we munkobira njagala musama kati ateeka ku mutto musirwiki ndeka nze nerwiki twaddawo oyo lwiki ekyali kyatuyombya yali yaningizanga nnaaba oye musirwiki kyatuyombya kuningizanga nnaaba olutalo we lwatandikira naye kati ebyo byaggwa twaddawo nerwiki musirwiki wama my brother nkutumiddeko nnyo akasente jangu nako era tukali era nze Junior nzomanyi sina mukwano nja kulya sente ze era nkuvume nze Junior sina kyenkoleze ndi nkedde kola buli kimbangulidde kigulire I have rich brothers nze n'abaganda bange bagagga lwaki mba nkola nnyo gondabako mu kikuubo nga spray box emotoka era bangulire you know ogwange gwakuyingira bondi enyumba gye nazimba era bansondere kati neto olwekyo Junior economy eno embi sirani Museveni wayita naba ku bukulembeze wamwe mwalina sente Museveni atukubye obwavu amini bwe yali afuga mwalina sente obobote obwavu bwamwe bwakika tonenya Museveni obwavu bwamwe bwakika ne jajjawo teyazirina kati gozifune gwe ne jajjawo teyalina sente kati gwe mbozifune gwe family yamwe mubadde bwavu emyaka 5 agasembyeyo kati weewuunyaki sente za musaayi era sente zijjajje zaali zibadde kati ewamwe ne jajjawo yafata guze emmotoka gwe mbogigule gwe Lubaale weewamwe munaku mu kifo ky'okusaba ente asaba byoya bya nkoko Lubaale y'abasumbu woowamwe munaku si Museveni Lubaale ye munaku olwana kwejja mu bwavu bajjajja abo abafa baali banaku bo bakujje mu bwavu nga bafa banaku ati wenda beyekwasa Museveni mbusete zitubuza abalala bazijjawa gwe gyotalaba abamu ne sente zibayita mu ngalo wama my brother alien skin nkukulisaayo nnyo nkulabyeko ku kisaawe kya muganda wange Nakivubo alien skin ebeera wooli awo tobanga alien nkwagala nkulabyeko Nakivubo awo wooli woba obeera tovanga mu family erina sente alien nkulabyeko ne baba Yasini beera awo wooli we watuufu tota mwana alien alina omukisa kati nkwagala biti alien akwata ku alien skin oja kuyita munze my brother alien
nkulabyeko ku kisaawe nakivubo yes beeraawo tovaawo addamu okuvuma Alien. In fact mwabensambya mwabaamukuba Alien skill talina muntu gwe yakuba mwabaamukuba era nagenzo okukyetegereza obulungi ng'asambya mwabaakuba Alien skill talina muntu gwe yakuba era mbayizawe mu mwetondere abasawo b'ensambya mwetondere Alien mwabaamukuba nazeeyo akatambi n'enketegereza eri yali AI akasooka yali AI. So my brother Alien wamma tukwagala nnyo big up fe ba brothers bo wetuli saagala kulya ddamu akwata ku Alien wadde okumuza mukomera nga wendi. Ati nze mumanyi sente weziri wemba temumanyi kati mpulireyo omunaku anja Samira era Junior nekyusa ye obadde wakakitegera sente weziri wembeera nze gwe kankubuulire saasoma kuwolereza banaku kati ndi ku Alien skin where there is money is where you go. Gwedeyo nja Samire oba nyoko yandiisa hayi Junior totegerekeka gwetegerekeka nze segu yansensi yeneguya ate kati ngenda nakuyingira obuyimbi ngenda kati kufuuka musician. So nziramu okujjukiza abayimbi mwenna mugende ewa Eddie Kenzo abayimbi abatalina mpisa goba aba abayimbi abeeyita ab'ekitalo goba obuyinza gwabulina Eddie bayimbi mmwe wa Eddie Kenzo wali emutundwe mumulinde olwo olugezigezi bayimbi mmwe lwe mubadde muyina mbwe Eddie Kenzo tannajja kankubire jeno kati nojja mulinda era omuyimbi atalina namba y'Eddie Kenzo gifune yingira inbox yenga nga weetowazizza olugezigezi nno luwedde amuleke where is Eddie Kenzo ojategeera gyali kati ye presidenti wammwe ogende wa Genosale Kenzo amala kukkiriza it's Kenzo to approve ani agende eggulu kyanga mwepanka mbo Kenzo teyasoma gwe yasoma ebitabo byo bikuyambye ki ayi mulimu abayimbi abengezigezi hayo Kenzo atasoma akuliraani obuyinza buva eri Katonda gwe yasoma lwaki oli munaku diguli ye kuyambye ki wali omunaku omugezi nga wagajeewo wali omwavu omugezi nga wagajeewo amagezi ne woba wasoma ebitabo 100 nga toyina sente oba musiru kati Kenzo omugezi era ne university jamuwa diguli honale diguli bazigaba university zigaba degrees ku bantu abali successful mu bulamu because education is not money so wealth okusoma size sente era tudangamu okutwasa Kenzo talina diguli kyali kyekikulu gwe noba ne diguli 10 ng'obunaku bukuwunjako evvumbe you are as good as an illiterate kati diguli yo bate kuyambye kufuna sente wasoma yaki why did you study to be poor idiots nze nasoma okusoma kukuyamba gwe na yakuweerera naye oba toyina sente ne bwoba oyina diguli 10 obanga atasomeddeeko ddala nonye nusu gabagaiza Junior sina diguli singa ndi wano nja sama oloza emirimu jambula nonya sente nze mwe diguli order why am I shouting looking for money nze nonya sente yonna gye ziri era singa bino mbadde sibifunamu nze Junior mbeera ku migaati nonya nusu so banaku banaffe tubeeremu n'empisa tumanye bakama baffe be baani ensi etambule Junior agimwezeera nabagamba tajja kuvaayo nakibagambirawo from day one ne mbagamba oyo omukazi ajja timumuvuma
Nete munategera ati abasinga obuwongo. Ngaji mwezera ava iwa. Oyo wa mwaka gujja. Kasito omusango mwagutekamu abatasoma. Those are the results. Kasito oba n'omusango mu kooti. Abatasoma ne bagukulembera. Teri nsi Basiru we bali bakoze ekyamagezi. Idiots can never have a substantial effect in law. Nchidemo chiwulire. Idiots can never have a substantial effect in law. Obumyu 10 newe bwe kunganya tebusobola kusinga ntemu mata. A 1,000 rabbits can never produce milk than one Fresian cow. Kati ize musango gwa Haji. Bwe nalaba abatalina na baluwa za mujiji nga bebogerera omusango namanyirawo oyo mwezera wa kusibwa. I knew. Kasita nalaba ku musango gwa Haji nga bine bikaze ebyale mu obufumbo. Oyina abaana bana basajja banjawulo. Abaana we bafata balina gye babaziika nga gwa kulembedde ne manyono bajja musiba. Mwezera ali mbizibu. Haji mwezera ali mu bizibu. Abalamuzi banyiga. Byambadde obusati. Equality ki? Jononya mu crime. Crime ebera mu equality. Kwekaba mu musango gw'abalala gwe moyisize ebibyo. Mbwe yo mukazi yajja ati muyaye gwe nyoko bwe yayagala kitaawe ya muyaya oba ya mubba. Hajati bwaba muyaye haji yali amunonyako ki. Ero muyaye ayagala muyaye ne mwezera naye muyaye. Kale tukiriza hajati muyaye. Ye haji yali amunonyako ki omuyaye. Guno. Tata wange yagiranga ati nakuba ku mutwe. Guno. Bwaba hajati muyaye. Haji yali amunonyako ki. Katoyo mu biroto bye emando ezimujja kyalira bidongoli sokopo kantala ajje kiro na musango wewaabwe n'abamuyoli taka bimuddire. Ate gwewe kali ekimu ekye10 nosigalawo ate nembabulira ekituufu nga sibavumye sibayombeseza sirwanye na muntu nembaga ndi banange mundeetera ekimu kye10 nkiri bulungi. Amanyatsi ekye10 ekyo mirango okyogera. Kiwoma mugulu. Pastor Mondo you go to the you are honest. Amazima ogayi. Nina ne juice wano wakimu kya 10. Nikipange kendedde mbadde nkinywa nnyo katu. Yonna kimu kya 10. Kingidde mu lubuto era nze nkiridde ne Katonda akiridde talira munze. Kati zino sente zetukunganya mataki. Ekimu ekyo abasumba be bazirya. Abana bwe tebalya ebinusu babirira ddala. Bali kimu kye 10 n'ekiweebwayo n'ensigo ne yoteeka mu nsawo zaabwe era bwe bamaliriza nga batwala Katonda banze eno girabe Bible ejjula mu ssente bateeka muno bamaze okuzibala bulungi nteeka muno ntwala nsawo yange ogiraba. Olina n'ababala. Abateeka tezi. Kati abo tebakubba ababala tebababba mu abasumba. Era olina okulekawo ikubo libba ne olina kampani olina okulekawo abantu ababbako ikubo libaire yobiramu lulwa lutalo olwani mu lutalo bakulekerawo ikubo nti omulaba ayitaawo agende. Naye kubba olekerawo n'ozibiriza ebiso n'olanga oyatedde mu nsawo nomugaba mwana muleka agenda ali oba n'obawa. Fe tuli basizi tusiga. Ekitegeeza bano ba Asha babba abasumba mu makyaki ebiweebwayo awo. Abo basazi bansawa abo tubatunuulira. Wano basa ku security cameras zino okubeerawo gye babalira sindi wano okubeerawo security camera. Baba lotunulako olingiza ku screen. Baba olaba mawulire naye olingiza screen. Weetegereza. So bwe tumala okuwaayo ebiweebwayo omusumba ngadda ku screen ng'alaba ababala. Ng'olaba nga bazibala. Tebabba. Kati baba malo okubala. Katoko tuliye process eyo olutubaze okunganya. Bamala okubala ewaffe ku kyaki kyanjawulo nti bamala okubala baziwa ababanka tulina enkolagana ne banka ezikwata ne receiving. Tukola kyo tuta ATM banking. Ni ku Sunday to banking affe tetuna mutawana bagenda Garden City ne ba banking. Naye mu ngeri endala eni Kenya ate nze sina budde bugende nkwata ekisabo kyange kino
Chino. Eso. Wemara. Nogera nazo Bengura mutasa. juice. Nyo. Kati linda Ngonyumira nnyo. omanye ebintu ebyo munnange binyumira kwa abantu bandi nnyo beebuza ekiweebwayo mu kyaki kiragawa balowooza Katonda yakirya Mbajja kiro nga bajjeko amasalabu mu kyaki mbona ajja n'ayingirawo n'akitwala wa pasa yakirya kati dinzi kyafande sali musale engeri gye bagobyeyo abayimbi eri ba professional beggars babadde bagenda ggulu toti bino nze mbyogera mu Kenya mu Tanzania mu East Africa West Africa Nigeria tolina osobola okusanga abayimbi nti batudde basiisidde bagala general abayambe oba president abayambe ba respecting talent yaabwe bakola sente ne baziteeka mu business ne babera entrepreneur bana bagenda tosobola kusanga Diamond Platinum ali wa president ng'amusaba sente ne bazimusaba kiba professional kiba kirungi naye mmwe mutuusa okufuuka babeega mmwe ba musician mmwe munda muli temulaba nti you are now talented musician and professional beggars mukiraba nti muswaza ne mukola structure ne muginyooma mulowooza Kenzo yoli wa stamina bawa minister president w'abayimbi yasoma kati okufuna sente ojja kuddayo afande sali kyeyakoze kyabadde kirungi yabalaze nti you built a structure you must respect it naye bana abasuula ku geeti mwe nemukola nemupangisa n'obuyumba eggulu what kind of musician are these njagala listi y'aba musician gyenoonya ngikuleetera ono gyekusomere ba beggars nkulaba bana abakatemba bano you people are you okay tebabawa sente kuzirya babawa sente kuzigenda mukole emirimu muzibazeemu namwe musobole okweyimirizaawo that is the ideology of President Museveni tebemufuna akasente mugende mukakozese mukole business naye abamukubwe mulimu mwenge what kind of musician mwakatwala 45 minutes 45 million 80 million 30 million kakati mutandike muyige okukola proposal mugitwaleko office emutundwe ate muwulirize museme kitiibwa omusajja gwe bayita Eddie Kenzo musuuzi that man is no longer your stage. So afande sare jambo sa you made right to bring these people in order. Ekyokubiri esene zibadde mulya bwe muti nga mulya bwe muti ezo tezikyaliyo. Oba mugenda mu Nuupu, oba mugenda mu Nopo, oba mugenda mu Konko, oba mugenda mu DP, oba mugenda mu kibiina ki, we don't care anymore. Ne mulekerawo kubeera professional talented beggars. PTB kibiina mwakitondawo dda nga temumanyi. Respect yourselves. Bino byowulira full figure ng'akaaba. Bulumi alina obulumi ani kimuluma mu kifo ky'okumukuba mulina okumuwuliriza kubanga ebigambo ebyo tebigenda kuvaawo ku internet. Full figure is saying something. Can someone hear her? Can someone put ears to the ground? Muwulire omukazi ono kyayogera muwulire abantu bano kyebo Pastor Mondo leka kuwabya abantu eggwanga lyonna lirina obulumi. Pastor leka kuwabya abantu the whole country is in need of money. Genocide tosobola kuvuma genocide that is wrong. Afande genocide that is wrong. Yensubi yakoze okumentioninga erinnya lya general no muvumo mulambo but is that communicating to general? No vuma general kaweddemu ebayitaje kakati nina kyenjagala kuvunula kati kankulage ekintu kimu ntafande sali namwebaza okugoba abantu abo but at the same time ono mukyalo ono ayogera gwe bayita full figure yeekubye jje kati ngamba bwe nti olowooza tebamusindikidde mandwa gye bayita Lukongo andi koogeza binaakussa kitawo nga tanakufatira kugamba ku mandwa gye bayita Lukongo otaliko kwekuba amasasi n'ebigambo kati Lukongo yazze yalinye full figure ku makya ng'obudde bwakakya n'amukyalira Lukongo n'atuula ku mutwe nazza bw'ati obw'enkulu nazza n'amayembe bw'ati n'atandika okukasuka amasasi kati webaita okwekuba jje kati full figure tukugamba ddayo weenenyi wa taatawo bino bye wakuddewo bano banankole tebalina mukwano bayinza okutwala luzira emisango gyonna bayinza ogizuukusa gye baasirikira kubanga birookola ebintu n'ekyatuuka ku Isima kisobola omutuukako abantu bangi nnyo balya ku genocide. Yes, I'm telling you there are so many people abalaba omusajja oyo ng'obulamu bwabwe kati basobola kukkiriza ate omuvoole gwe kyatuuka ku Isima temwayigiramu oza abajjawo Isima bava nedda muleke kuwabya abantu enkya mujja wano mutandika okukaaba bannange gundi bamukubya amasasi. You still have the time to tell people the truth. Abantu babuulire amazima.
Ntiki. Nti Tubagambe. bebe benkana nabo. Nti pime saati nenga toyambala. Toyambala eya size 10 ngoli wa size 5. Olabanze kyannumye. Ne? Kyatulumye fenna, kyatulumye. Tena gwe kyatalumye. Naye obulumi bwe yawe expressize mu kifo kikyamu. It was not for media. Amanye guru asokuvuga emotoka n'agenda n'agamba fani nkojo njagala kujja ekyo basobola okukikola. Pastor Mondo abaana abo bafunye sente. Omusajja abawadde sente. Nenga bafunye sente. Naye afande sali kimu kikumi kimpe. Nenze kansabire wano njala kuba luseke. Junior terera kuba luseke. Kwali kuno kwali jeno sala kulaba mugambe. Kwali. Afande njagala kunsigo. Njagala ne kimu kikumi. Junior naso kukintuusaako. Oyo Junior gwola boyo. Najja kumala kujjako kimu kikumi ate ku kimu kikumi. Nsaba Junior mumpeere ampe. Ekyokubira afande sali nkolopera. Nina abantu. Bali mu internal affairs nja kubakubuulira. Nja kumugamba nina abantu. Nja kumugamba. Nze woba oyagala balupa nyenda kuwa ne email ye kuwandiika nakuddamu ye mwennyini. Yagineweera eri personal. Ate yagimpa nakumubuulira bya ttaka. Personal email. Zinjikuba lupe bulungi. Nina abantu abali abantu zizakaka zito ku bintu ebimu nenga nwanira abantu. Jinsi ndikire kukundi ku WhatsApp. Jinza butaji era kwali kunakulaba kwali. Kubangu olwali manyi bulungi project yetwatandike mutundwe ku Sereni project yo sebo yayimirira ekyagiyimiriza bantu bali botegedde abali mu internal munda nenga balwanyisa government yaffe abo gye bali sinabogera linya shagala kubatula naye nze bawadde nako 10 batankola beno okukola nja kubakulira afande sali ekyokubiri tulina ba investors abava mu America n'abalala bava Turkey bali nyinyi bajje Uganda bebatuuka Uganda ne basaba milioni 2.5 abana basaba zi shares naye nagaana okujja mu State House mu Investment Authority ya State House because I know I will not get their justice. Abantu abo ne baddayo ne $49 million ne baddayo nazo era nabagaana ku investinga nina abantu abagala kujja ku investinga mu agriculture ne abantu abalemeseza bali ku ground era tibagala Mondo nti nzigire ku bantu abo nange nabagaanye okujja abantu abaganye they are almost 103 million zino okujja Uganda zibere invested naye abantu abali eyo banemeseza bobanga joli wulira ekyo kibabuulira that money can build economy olindeko pastor damu walika investor ko yogedde waliwo abajja ne babakola damu awulire bulungi ne babasaba sente eza process ne babasaba simanyi kulaba muzeeyi appointment abantu abo ne babalemesa sagala kugaziya file eno but I want to tell you nti abantu abo nze mwennyini nabagamba get out of the country mugere mu investing abantu abalala if not you wait for me to come naye abalemesa bali omu there's 103 million I mean it US dollars worth of investment that are meant to be invested in agriculture in exporting meat in raising up building up farms n'ebintu ebirala but that people abantu abo tebasobola kujja Uganda because people are put in condition. Number two, they have blackmailed me and I'm telling you that money can build the economy of Uganda. Nasisinkana abasajja nembasinkana mu America ne tukkirizaganya bajje ba investing nga nze mbayita bajje ba investing naye abantu abo abalemesa abamu batuuka awo ne bakola ebakoze ne bakomawo ne bagamba bakomewo n'olwakula lwaleero lwenjogerera today nina America Uganda today I promise you afande sali jali kati yatuuka ku Friday but the process is up here so regardless of that obujonga afande sali yakikutemu abasigadde seetaaga kukola abasajja baagala kujja mu December naye abasajja babalemesa abantu be Uganda kati abo mbalopye abo mbakulopye bali mu ndumu abalala baagala zi shares abalala baagala busente but me I'm still principled bwe batakole nja kubatwala mu ggwanga ddala bajja ku investing we are living in a global village we can invest that money somewhere else but it was me who invested those Christian men from Full Gospel Businessmen Fellowship jina attending out in Texas nejja attending a Utah and I have spoken this nkubideko abantu abamu but that is just what it is ekibali so ebintu bifaanako bwe bityo bigenda kugaana eggwanga lyaffe kulaakulana abantu abaleka kubuli kino abantu abatawanya gavumenti bali external bali internal waliwo bipinga ebiri munda omwo and I'm telling you bali munda omwo they are inside bwe bakulaba ng'olina kyogenda okukola nga baku blackmailinga oba olina investment gyogenda okuleeta nga baku blackmailinga bw'otokola bye bataagala baku blackmailinga they try to blackmail you that is a system bino kino tekiri political tekiri ku NRM tekiri ku ki I'm bringing investors to Uganda to the Republic of Uganda that our economy can shine but people are making life difficult for us to bring investors. I'm a goodwill ambassador for Uganda.
I can't talk against my country. I love national resistance movement. I love the government of the Republic of Uganda. But we cannot bring people to blackmailing. It is bad. No let invest in oil. That thing can't work in Uganda. Some of us they want to invest in agriculture. They want to invest in kulima. Tutumbule byo kulima kwaffe. Tulina akatale onakulwalire China ak'obutungulu. China yetaaga 100 million tons of onions. Turkey yetaaga obutungulu 300 million of obutungulu tons. Brazil esindikate bumala. Kuala Lumpur esindikate bumala. South Africa esindikate bimala. Zimbabwe, which was a bread basket for Europe, China and America, tetasobola producing that big. We know where. Obumonde bagala kulime ekabali kisolo in those hills. Tebagala these projects tebazagala ziberewo because they don't love Uganda, and we still love Uganda. We still love Uganda. We still have Uganda. Kati bino mulowooza nti ogenda era mwe kababulyeko mwabaga kwetaba investment. Bw'oba okyasobola okugamba nti ogenda kwetaba investors ng'abantu tebalibiri nkobera mu shares tebajja kuwa kifo. And I'm saying this because I've tested it. Number two, abantu abagamba nti balina okukola appointment kulaba muzeeyi banga kwali muzeeyi nga asobola omutuusaako. These are the truth. Genda ku Facebook page yange kuliko essimu yange ey'omu America. Call me on WhatsApp nkuwe all the details. I will tell you all the details because I have them first hand and first class. People are enemies of the NRM government. They are internally, not externally. Nene security simanyi lwaki. I don't know why security is doing. Naye mbabuulira nti tuwetata loga ndi ngenda ku police ngenda kulopa kuba nina omuntu gwe na milioni 10 ankoleye ku mpapula eyo gyogenda nawe yinza otayambibwa kubanga abajja kubanga batya babatiisa. So mubumpyo, I'm thinking that it is very important to look at our nation, build Uganda. Number two, abantu abakolera government be in line. We are telling you, mama mubalaiza mubere mu line. Ebintu bino bimugenda nga mu blackmailing afande sale because afande sale by the way mubonya mutima mulungi. Yeah. Afande Sare kimubonya. What is making Afande Sare to be in that position is because he has a good heart. Alina omutima mulungi. Omutima mulungi ogutawanya Afande Sare. Abantu bayambi, abantu bawadde ntandikwa, abantu bayimiridde nabo. Really Afande Sare is suffering because of a good heart. Naye I'm grateful nti yabazizaayo mu structure. Kati abayimbi baffe. Professional Talented Beggars Association ejo bali batawuzeewo bagisuule. But let them do principle. Let them stand with Musuza. Musuza ajja kubasakira. Musuza ajja kwogera nabo. Musuza ajja kwogera ne government. Musuza ajja kwogera ne president. President awuliriza. Museveni is a good man. Museveni is a very good man. He has a good heart. Museveni ajja kubawulira. Naye bwe munaagaana structure muzeezi yabateerawo. You are going to be in trouble. Bibigambo bino bimutaasa okufulumya. So when we look at people, we look at them that way. Ekyokubiri nsaba president kino kakyogere muwombeefu basonyiwe fulufiga amusonyiwe era abasinga okuyomba si bayimbi kuba tulina abayimbi abaagwa nga tibakyebalanga bayimbi kati General Sale yagambye abayimbi abaagwa omanyi nti Sumbuwa abayimbi balemeddwa okweyawula tulina abayimbi abaagwa abo baveemu. Omuntu yakubayo oluyimba waliwo batakyawulikika zinakubalimu nze nayimbayo kamu tubeere n'abayimbi liyo musicians abakola show back Jose Chameleone n'abala naye ate real musician tosobola kubasangayo ggulu. You can't find Jose Chameleone there. You can't find Bebe Kuru there. You can't find yali mchala Kenzo yani Rwema tosobola kusanga Rwema ggulu. Tosobola kusanga Juliana Kanyomozi ggulu kubanga standard yaabwe endala. So ebyo mbibagamba, I tell you nti abantu abalimeseza n'abasudde ekibiina kya National Resistance Movement bali muno munda basuula movement bali munda, and that's why most of us we have refused to say tuleka NRM tukyajagala tukyagiriko tugenda kugibeeramu because we are the change that we want the change to be. Fe change Junior, fe chuka. NRM is a good, it is only party that has, there's no other option. But when I go get they don't option. National Resistance Movement is still a option. But the people who have come into National Resistance Movement, they bali corruption, they banta bazinga bazokulya, tebakyamanyi ideologies of abantu mbera kuzwala kyankwanza basoke ba rehabilitating, babozemu, bategere nationalism, bategere country, bategere driving force.
naye wano abantu tubyanjulira baŋŋamba owagira otya pate yakutwala mwekizairo because it's not the party. It is individuals. It is individuals. It is few. It is a small system of people, myopic people. I'm an international person. I've traveled 69 countries of the world. TV. They thought I was a local man. And I'm not. I'm more educated. I'm more exposed. I can go to Washington, table my ideologies, and Washington can hear me. I can go to UNC Assembly. I can log in my complaint. So local people wanted me to fight local wars. I'm not that kind of a person. And what did they do? Is to blackmail me. What exactly Mondo? do you do? Pastor Mondo, Is there, what exactly there is did nothing. you? Junior, I can send you the company, the organization that Jibari Bansibako, city director, sina complainant, sina Montan complaining, Nani Bansibako, Nani Nebus, and the police Yasoma, even the police that went to school. In your investigation, you cannot look at the man. Bubango Gamanti, Junior at company, Uganda Limited, Jimuvunana, Atovunana director, Nene director, Bariko Benini, Gaviva complainant. You cannot read that. You can't see that. Junior, I have never been part and parcel in of those organizations. I did not take anybody's money. Sina muntu yansindikira sente teri electro yababuza omulamuzi yababuza nti ono gwe muvunana ate akwataganirawo na bino nti anti naye yakyalayo namugandi bona abakyalayo bona babbi bwe nkukyalira ngoli mubbi nange nfuuka mubbi ati wadduka omusango guwedde oba you ran away before I didn't run away. I had a school to attend. That's number one. Byajira mu time nga nina essomero y'okusoma nga nina okusoma. Number two, byagenda kwongeramu amaanyi. Nange omuliro gutandise. Ngamba kangere nange omanyi kitawe ya front end. Ngamba no, I'm ahead of time. Jim was yangamba nti never be captured like a pushcart. Tibakwata nga kapa, tibakuwa amata. Nze wa Mondo bondi nensigala mu Uganda nga noonyaki. Nti ompa merit. Ngondo ompa merit. Era firimu naye waliwo omu waliwo omuntu ani bagimpa because they saw that I did not have any case. That is number one. Why did they give me a bond? Ekisookera ddala kankikubuulireko Junior. This is going to shock you. Waliwo omuntu omu gwe saagala kwogera linnya kubanga livere cheap. Yali ayagala nnyo amawulire nga buli kyakola kati nga bakwata Mondo n'amulaga mu mawulire ku press conference ajja kuba sikowalinze alaga muzembo akola nothing. Niwe wabeerawo bizibu bya baasi n'omulaba mu kamera ayingiddewo abantu wana this kind of people very local. Your arrest was imminent. Yes, was imminent. Was to bring media, tulaga media. Mondo tumukutte. Mondo the mighty Mondo tumukutte. Kati waita wakwe airport bushi. Naita on national ID card yange. Nempitawo. Tebambuza na kumbuza ntolaga basanyuka te busanyusa nebikubisa selfie. Nemfuluma nekingenda. Bansa ba selfie. Bansa ate airport njagala yoki. Ate abali obe bangamba titoyita wano be bampa amagezi vuge motoka. Kale otuka kunsala ebusiya. Kati olotu envaawo nenyo chai ne malukunyo chai ne bachali bange. Nempita on national ID ninjibawa ne bampa selfie nempite Kenya bali tebamanyi ne bampa bubini ba stamping mu kapapula kali kapapula katono bekati. Nemfuluma ningenda. Eri walinze motoka ngaliwe ninze. Bachali bange ne bamvuga mu Land Cruiser mpaka Kisumu neninya binyonyi ninzira kani mpumula. Nzate bankwata ngambuzi bagali sinawe nsula tetwateekateeka dda obulamu. Kati when are you planning to come back? Nempitanga mmwe. Kati planning addi okudda. December. Yokudda December ne ba investors kujja bamaze mwami ngamba na Uganda nchimayo ki kati kambabuze lwaki temukkiriza nti Fango ni Maasa yeetondedde bajjeno ne President Museveni ne abantu bonna dress agono omwaka mutubonyabonyeza kigambo kimu leero enkya kukyewakana kuddako kwetonda nenzondabira wano nzijjeni era ngenda sigala mbasomesa ekintu omuntu okuva naga nti sorry kubanga bangi kumwe mugamba fulfigambo wati bwali tubadde tukisuubira abadde alina okujja yeetonde nada omuntu yenna okuba nti ajja kujja ayonoone amala akomewaga nti munsonyiwe nze ntwala obudde you guys nze nyinza okukola ekinezya neneetonda ko emirundi gye neetonze wano njibala giyinza okuba guma oba ebiri oba nga tegirinawo Fango ni Maasa yagambye talina kyeyayogedde era bali mu kumukyayisaani
taata we General ine banefango ni masa ayo taata we guno mwaka muganidde ddala tegweyongerayo amazima gali nti eyo live yali nkyamu nnyo tewandikikoze mutuwulirizangako sometimes bwobeera munyiivu nze mbeera munyiivu nga ngenda kukuba bantu bawano here and there just for fun nzija nekola live yange nenjogera byenjogera nemala nenseka nengenda naye bw'obanga ogenda kwogera ku bantu betunaga nti bali important mu ggwanga whether you like it or not, these are senior politicians, these are people that need to be respected, these are people that deserve the honor whether you like it or not. So bw'ovaayo n'omukolera live ate nga nawe erinnya oyina afanga limaze erinnya oyina bw'obeera otudde ku live ate abaana bano kasita otandika ekintu ky'okuba nti oyina b'osabula numbers zirinnya bwe zirinnya live eno esharingibwa abantu bangi nnyo including abo bennyini b'oli mu kwogerako ne batuula ku live ezo ne bawuliriza mujja kutta abantu ffe mutuwalabula neffe tukyali baana bato nze tebajja kumpita ku live eyo nembeera ku foyi nenjiwuliza ng'oyomba ovuma okola ki nenfuna pressure kijja kuba kizibu nnyo nono Genosale bajja kusharinga live eyo basharinge videos azikire abangi mukiwuliddeko naye mukijje kunze nange nti omwami ono tayagala bantu bamuvuma ojja muvuma bakuyite gumu bakuweya akasente oddeyo omuvumo ogwokubiri omuvumo ogwokusatu mujja kufuna obuzibu wali abantu nga bo tebavumibwa kati Genosale Musale tavumibwa Mama Janet Museveni tavumibwa n'abalalalala naye wali abantu boga nti ono mumuleke so mfango ni maza wabadde okutewadde wakyamu but good enough you have apologized era nsaba bannayuganda mwenna mukkiriza apology ya Fango Nimasa. It doesn't matter oba azzeemu after 2 hours. The thing is she has apologized and that is how it should be. As a human being olina okumanya nti enkozi ensobi n'okkiriza mangu. Nkwebaza nnyo Kimama tekikwewunyisa Fango Nimasa ate okunyigira nze kyeri bannange ndi ku side yo Kimama bambi mukisonyiwe but dearest mukisonyiwe mujjukire ebirungi Fango Nimasa byakola ate mu bigatte n'ebino ebikatimenti ebirungi bisinga ebibi naye keep calm my sister kintu kikwate mpola mpola ojja kutuuka gy'olaga njagala oddeyo ku factory setting okitegedde oddeyo abantu wali we baali bakumanyidde kyandibanga kizibu naye nga gezaako okuddayo ko kakaliro kanje ennaku zino sigatte ndijjeni ng'amaga nti musonyiwe Fango Nimasa Fulufiga yabadde mu mmotoka ng'atwalira Genosale n'abalala ebintu bino nno mubirabanga ebyosaaga n'abamu ku folusi tubeerayo eno nga tubiwagira mwevume lwaki oyinzako era kumakya n'ozimba economy ng'eri best ku bantu kujja kusaba notateekawo opportunities bantu mwe bateekeddwa kukolera naye nga bateekeddwa kusaba olwaleero Fulufiga n'aba ng'akimanyi nti omuyimbi nga Alien Sikini okufuna million 10 omwezi ateekeddwa kubanga azisaba Geno naye ng'ate alina kali ey'amaanyi alina katalogo ey'amaanyi n'ebintu ebirala by'asobola okukola lwaki yandibadde asaba omuntu nga nze alina product zange zentunda lwaki nandibadde ngenda nsabe okitegeera abatukulembera bateekeddwa kutereeza system kuba nti tusobola okuba nga tukola olwaleero nze mba neetaaga kintu kimu Uganda erangibwe as a tour destination product zentunza bannayuganda zisobola okuba entini naye ate zensobola okuguza abagwira abazze nga nze baguzanga souvenir babeeko kye baddeyo nakyo okuva mu Uganda ate bo bangi kati nze lwaki mba nandibadde nnina etuuka ku level y'okujja ewuwo okusaba kati bwontuusa ku level y'okujja ewuwo okusaba kitegeeza ngenda kubanga nkusabiriza paka buli wote empowering saako y'abantu bakwetoolodde noba ng'oyagala bakuwe ne mu family level gyebiri olinga mugagga mu family naye ng'ayagala ab'enganda bajje nga bamusabe kati ne lw'ofiiriddwa bo bajja kujja nga bazze kuziikirako naye nga gwe olina obbawo ezibazzaayo obe nga walwazizza ng'oli ku kitanda nga bazze kulabako naye ng'olina obbawo ezibazzaayo kubanga kiwasalawo n'osalawo butempawalinga family yo n'osalawo butempawalinga abantu bo babe nga babaako kye beekolera kati buli we tunaakola ekyo ne tugenda okwempawalinga kitegeeza bagenda kubanga balina tusabiriza njagala kubuuza olwaleero lwaki omuyimbi nga Alien Sikini yandibadde yeetaaga million 10 ezisabe wa Geno what the hell is that oyo kasasiwo kati bwe kibanga bwe kyetaagisa nga bwe twakisetinga then tugume batusabe mwana ayimba n'agamba guma bakunyige gwe wazze kuzina guma bakunyige mugume babasabe bwe mutababa bavume babasabe bwe mutababa bavume lwaki mubakkiriza obbasaba in the first place lwaki tetutereeza system nebeera streamlined buli omu n'akolera waali abamu kuffe pride yaffe tukulemberamu okusabiriza kizibu kuffe tugenda fiira enjala mu nju ng'ate tulina bye tukola okitegeera tugenda lwalo babalandiro batugobe mu mayumba nga tetusabiriza nga mbadde waawo pride yange n'enkulembera mu kubanga nkimanyi nina emikono nsobola okukola era nina kyengezaako korona ddeire lwaki nandibadde nsaba ne bagambako ne mbaga ebintu ebimu kubinyiiza abantu omuntu asobola okubeerawo ng'asuubula jampaze 10 naye ng'awa omusolo ku buli emu naye ng'alinayo gw'amanyi ayingiza konteyina 2 nga ye ziyitawo buyisi kiba tekiri fair kiba tekiri balanced
kati abantu bagenda kubeera mu mbeera eyo ekyebuuzibwa tuli ready okumuvinga on okuva wano okitegeera kasita yabavumye muwala wammwe temujja mukuba singa nze yabadde avumye nze singa emboko yatandise dde okuvuma kati either mwesootinga naye ne mumusootinga oba ne mumukuba okitegeera Ichuli yabeeranga wano nga naye alina byasuubizibwa byataafuna yamaliriza atandise kubavuma so nga ate Ichuli ku bwongo bwe yali alina n'ebintu bye yali akola singa system yali streamlined bulungi nga Facebook yaffe mwagifaako esasula Ichuli imagine singa Facebook yali esasula Ichuli ng'ebyonna twabitereeza ddanga ne YouTube emusasula nga ne platform endala zonna kwali zimusasula litayidde kwetaaga kubasabiriza kitegeeza ne bwe yandisazeewo nagala katandika ekola skiti zayi katandika ekola biki CPM yaffe yandibadde cost per mile yaffe yandibadde waggulu ng'asobola okufuna kyayagala naye amala n'abeerawo ng'erinnya alikoze ddene nnyo naye ng'ate mwamumaliriza kubanga mumuwa gwitha n'okutereeza system akole mwagala avumaani avume ffe ababa tamusuubiza avume ffe baataawa akalulu kuba kuti batumuteekerateekera avume ffe baatayita ba godfather be era alina kuvumamu kubanga era akimanyi mwe mulina obusobozi obumuwa tutereeze era n'okulindanga ebintu bimala okuexcalatinga tumalize nga tetulina okukuba abantu baffe embooko Ejjo nalabye Kasuku akyadde ewa mukyala we. Congratulations Kasuku, that's very amazing. Naye kati nalabye abakyala b'amabina batidde mutyaki? Simple logic. Kuwaiti ya Kasuku ne bwafaanana ate mwagala mugateko omugugu gw'ebbina. Mumula akijja. Nze abasajja bendabye abanene abasinga obungi babalina waiting ya Kasuku. I'm not saying he's so fat. Naye abalina waiting bwetu tebatera kwagala gakazi ago ganene g'amabina bina. Ku 10 osangako abasajja 2. Kati mpozi n'ekirala nabagamba wano ku social media, we are going to give you what we want you to see. Social media is a scam. No one puts his life out there. According to Kasuku's TikTok talks, ne Hambonense yabadde mu nyumba wali. Bintu bibiri byanjawulo. You know? So, you people, social media is a scam. Tugenda kubawa ebyo bye mwagala okuwulira, not what happens in our lives. Bulijjo tubagamba ebintu bino temwagala kubiwulira. Naye nga bambi congratulations Kasuku, mukyala wo mulungi nnyo and you all looked very amazing for me. Kati mpozi n'ekirala kye njagala okubuuza ye ate mbuuza ki? Nga bulijjo ku mukolo tekubulako musiwuufu. Kati Uncle Sandy ekoti ye yabadde temutuuka oba kanzu ye yabadde temutuuka si mu bubi. Naye bakwano baffe bambi wemutegeera nti tulina emikolo ogenda kubeera ku mwanjo ndi serebu ensi yonna egenda kundaba gezaako okubeera smart weetegeke weewa obudde obumala bambi si mu bubi